Joel Ssenyonyi munayuganda inaka chiko kakulira bakaita kosase. Naye Joel Ssenyonyi alabisiza abasajja ne batuka n'okumupulaninga okumutta. Joel Ssenyonyi byakose aina omukyala gwe yalabisiza ng'essaawa zino batudde mu meeting ne bagamba Ssenyonyi aina okuvaawo bunnambiro. Omukyala ono Honorable Joel gwe yalabisiza njagala kubategeeza yono agamba akulira Uganda Airlines. Omukyala oyo mumulaba Joel Ssenyonyi bagenda kutta batya kubanga bakirabye bwe babeera naawe essaawa zino ogenda bafuukira obuzibu. Honorable Joel Ssenyonyi, njagala okutegeeza nti essaawa zino bamaze okulondoola wonywa era ebyokunywa byo obireeta otya ku paalamenti. Honorable Joel Ssenyonyi, abasajja bagezezzaako okukubira amasimu bakuwe ekyojja mu miro naye n'olema. Kati essaawa zino bagamba Joel Ssenyonyi Babi Itungo Kyagulanyi, Francis Zaake, Robert Kyagulanyi Ssentamu balina okuvaawo bunnambiro. Joel Ssenyonyi, Anita Among mu babaka abalina obukiiko gweyagaana okusinkana Among ku nsonga zino. Among yakubidde amasimu Joel n'ogaana. Joel Ssenyonyi, bano abasajja babaddewo ku bukiiko buno obwa Kosase, Atakini Mubaraka Munyagwa Mugati gwa Bata, Atakini Abudu Kantuntu babadde bakolera Museveni. Naye Joel Ssenyonyi yagenda n'alabisa aba Uganda Railway, n'atakomoko n'alabisa aba akakiiko k'ettaka. Olwaleero alina ky'akoze, omukyala neyegaana n'eddiguli, n'agamba diguli nze nagifuna mu 94 sijjangayo na biwandiiko, kyokka nga bamuwadde. Gavumenti ya Yoweri Museveni Joel ngeri gy'agirabisizzaamu n'akakiiko ky'ova olaba bali mu kupipira. Joel Ssenyonyi bapulaninze olw'omuwala ku paalamenti ayagenda okuwa obutwa, era nga nsaba Honorable Joel wegendereza akasindaalo ke bakuteerawo nga chairperson. Ntegeezeddwako otroni sange nti mu kaseera kano Honorable Joel Ssenyonyi, Honorable Joel Ssenyonyi muganda wange, nsaba owulirise bino kubanga oyinza n'okubanga baabukuwadde dda. Joel Ssenyonyi ofuuse obulala, era ng'omukyala gwe bayita Jennifer Bamutulaki, mukyala munyamulwenge, mukyala munyarwanda eyava e Rwanda, taata we, wulirisa bulungi Joel, taata w'omukyala ono ye omukulu gwe bayita Jim Muhwezi, yazaala omuwala ono naye ng'amuzaala mu mukyala ow'e Rwanda. Omukyala ono Jennifer Bamutulaki aaninga obukadde 87 mu Uganda Airlines, batudde mu meeting ekiro ne bagamba Jennifer Bamutulaki Joel amulabisa atya. Joel Ssenyonyi ne bateesa okuteeka obutwa ku kazindaaloko kubanga ne Betty Kamya mission ye n'agirimu. Ne bagamba Joel tumuwe obutwa ng'obwakyanjo. Bagambye Joel Ssenyonyi tumuwe obutwa ng'obwakyanjo. Joel Ssenyonyi engeri gy'olabisisa gavumenti ya Museveni, omukyalo Jennifer Bamutulaki nga tebaalanga na kulanga, era be baalanga ne bajja tebaabawa ne bawoono. Kati obutwa kazindaalo ka paalamenti awe mutuula Honorable Joel kankulake, kubanga Honorable Joel olaba akazindaalo nga kano ssebo. Okalaba Honorable Joel we bapulaninga okuteera obutwa ng'obwakyanjo. Bagambye Joel tulina omuggyawo obunnambiro, ne bagamba Ssenyonyi y'ani atalya, Ssenyonyi yeeyita ki, Ssenyonyi Joel ky'ovola mu kusooka bakuteerako omusajja omuyindi ajja kwesimbeko, ne bamuteekamu ssente akutwale mu kkooti nga balowooza onaatya. Bagenze okulaba Joel Ssenyonyi tova ku mulamwa. Joel Ssenyonyi missioni ekumalawo nnene, era nga njagala okutegeeza Honorable Joel entambula zo bamanyi w'osula, bamanyi buli kimu,
Bati kamia yakube meza. Nagamba onumwana yani. Joro senyonyi. Njagala kutegeza. Nibagamba nengeri jatu. Jayo kiramu. Sebo natu labisa. Walu wakachika kayugana Land Commission. Bati kamia wamula labisa. No mchala kubaita Babula Imario. Former URC accounting officer. Isa abide siraje chief accountant officer Richard Buzira. Nebatula nebagambo yosenyo nyitumumalilize. Honorable Joel Osenyo. Omulimo guoko la guamanyo. Eraba na Uganda singamba demu tegera. Joel Omwari mwebazisa. Kubanga akachiko kakosa se. Kabade kafa. Mubala kaminyabuwa mugati kwa pata unanga basula toke. Nesenyo nye toke yaliganye.